Actually, nze manyi n'omwami wange musanyufu gyali kubanga Sheik yeralikiriranga nnyo omwami alimpasanga amaze okufa. Yangamba nga kulobani alikuwasanga koze ekyejo. Niraba Allah wandeetedde omwami kwegamba. Naye mweronze munnange gye bayina ebizibwe kati yalinga ng'omukkiriza nga gamba mannange mukyala wange ani alikuwasa. Ani alikuwasa nti It is the final channel, be in the know, or nakuwa lero, kuluthumu, ne akira mubonge okuba abantu lavu maso, iraba nai. Ndowoza kape no kati ye yajewo kapo ya rema, kapo chezi wade zi trendinga wano mugwanga kati. Wabadewe ya rema ne hamuza, ibade trendinga, reipi bindeva, ye bindeva, reipi wa bindeva, na ya wada trendinga mukao, abamusuleri. Waliwo ono murasito ono wa Galaxy. Ye Henry nani? Ekisi wajyo sitede. Prima woluwombo. Kati sebo, kuruthumu ne akira mube baliko. Bidibyo nabagamba, we tuogele na biafu kabikande, rafu yoko narinda jisalamu. Kakwe kuruthumu nga, abatatana omukwano. Mujia kukiriza mpola. Mbera kati hajiani. Sheik Muzaata jali kati musanyufu. Mbu yali nga yera likirira nti wendi vawo libeera otya gwe kiswiti kyange bannaye. Muke yafunya akiramu. Mune Sheik musanyufu. Omwana ayogera ebintu ono kamukuwe. Ku internet abamu bagamba kuluthumu oswazi dini y'obusiraamu ku bino by'oli mukola. Toli mukurepresentinga doctorate yo joina. Wa doctorate bonna buli mukuyiika. Kyokyogera kooki? Ba doctors be boogera. And bamanyi omulimu gwa doctor. But gambe baddeyo basome bogere from an informed point of view. Okay. Yeah. Yali mukwano gwa Sheik mukulu ali Mawere of South Africa. Yali ku mukolo ogumu n'alaga obutali mumativu. Lwokuba nti no wadibonkana ekitiibwa kya Sheik Kuluthum Muzaata bate era ebinsonga nyingi nnyo ezaali zitambulira ku Sheik. Ezaabaleetera okuba nti no bakubuusabuusa. Ekyo kyo kyogerako ki? Ali Mawere Seeka yafa mukolimidde. Yali mukwano gwe. Mukwano gwa Sheik bamita Habibi. Sheik yamuja kama nyageda mita namtuma Habibi. Yeah, Habibi kitegeza mukwano. Ye Hajab Duiga. Kyonna kyoyagale okumanya ekinkwatako ne Sheik. Gende wa Habibi wa Sheik. Oro ali mawele byeyogedde byobikwata ku Sheik. Tebinkwatako oyo alina bizibu bye ng'omuntu. Alina bimusumbu. Naye nga ye yali mukwano gwa mwenye. Yali mutabani waffe. Ne Sheik waffe ennaku ssatu. Natekamu empapula nga ayagala mpase ne kitasoboka kozi mutabani wange. Ng'ani yali ayagala okuwasa? Ali Mawale. Ne muno mulimu erinnya lye mutabani waffe wa South Africa. Yeah. Yali akusaba bufumbo. Uyo mutabani South Africa. Mutabani South Africa. Ndiyo Ali Mawale. Sagala kudamu mboza kuya Ali Mawale wanani nsaba busabi. Tumudamu mboza kuya Ali Mawale. Antu manyo lachitu yino chijia mudiro. Oli mukola na ye mwene South Africa. Sikola na ye. Sikola na ye bebi yaule sikola na ye. Kola mirimu mirala, nkola mirimu mirala. But kali muni bana Uganda mwena abava mwense ye Uganda nga muli mwanga ya South Africa. Yavayo na gama antino. Kuluthumu. Njawulo still. Yes, katono nyo. Na gama antino. Kuluthumu ya genzi no muya ya gendo kudibonka na chitiwa cha Sheik. Mwami wange simu ya ye. Ababa naba gama antino mwami wange miya iwa ine nugu. Basi vya kiboli yao vivana ne wangu liyane vya ganyi. Ate abagama ati nsuwa zobu silamu badewa basumobu silamu. Aba ntuba some andi bafune vya kukola. Fiba tuleke, bafuna babagala, ane oba nyumire chintu chino. Mwachitegele, ane oba funa babagala, aba nyumire. Umami wange ba mweso nyue, batuwe obude. Ya, fetuli mulavu. Ama uli ya mwete gese gava amodi. Tusa mutute kubangira mu mutulumbi tuzwana kuchemisana era mutulumbi kati mwami wange njagala addeyo mwewumuzeeko ogena managing otia long distance relationship ngagwe hajati kuluthumu wakati nga wakavamu wa kubanti ndo wakamenye ko mutima mviri wako mwaka ufunya akwagala naye agera bera mitala wa mayanja senga yambuliride ngeje handling njya kuchikwasaganya tofayo badde mpita ita side zawo ekawempe. Waluwa msa wangami entino oyo ya buyembe. Oh my god. Nkola antia? Nti oyo ya buyembe na ntugamba. Toyangu yoku zaali lomu sajia. Ngurachi.
Sinema kubuyo ya nene wechivanga wechili nga mabugambi alhamdulillah. Mkwana walu wa bakula yenti nonga. Mmeme kusindu ukirira. Oyo ya takali ya kutoi. Nsi chitufu. Nene wechiva chitufu. Mabugambi alhamdulillah. Kuzi. Mimu kubiengela biyo bufumbo. Okay. Nenga si chitufu. Kakati omuchalo oyagala kumu ogenda katono nyo kwango no seka seko ogenda kuddayo okole emirimu gye South Africa nga bwabadde ogikolanga ogenda managing oti okusupervising omuchala wo nga atali wano bagenda kulinyanga akanyonyi abulirona abango oyagadde omuchala ja kulinyanga akanyonyi luwana abayagadde oba after a month over 2 weeks wayagalira kubanga twali kitaliwo ebera just ticket yoka. Nalike South Africa yo ndoza yomu kwa singe biyo kulie bilonji na ye chine u nisato kubanti nyo tukusanze ku restaurant gomuntu ya lidide waka kumere yomu gore tuzi yako out breakfast na jiride waka so wano watu yise batukabule lunch yelawe mutusangi denamu ok kunsonga ya alimawale njagala kwa kenyini kwa bajiro ajitanga azako saa gara kwa gara kwa alimawale na mumazo yose mudako kamuza ko chicho moyina yo ke kibuzo chonna fabaze ku breakfast because owo ruseke sebo ojjotya ndoza kati go afuka wa bloka wa balinamu amanyike izo gena no tuzalawa nenga che chikwazi because familia ya moye mko ye mpemuzi entamivu atatu kulusanze mbasiramu kasese sente tuziina nayenga mbabuza ko nyo uno mukuru wange sebo muchi muganda wange atenga family friend wafe okay ate ne hajati wali na yese taga introduction jali so tubadde bantu baffe tubadde nabo era nze nzize wano as a good friend nga omukwano omulungi okulaba nti bali musanyu beyagala manya na yugala tebagala bantu wamabe yagalira musanyu so batira okuteeka webeera n'ebyo ebyo abatalina byakolaba nothing doers ali mawale ndozo omumanyi yavudeyo n'agamba nti no buna bufumbo si butukuvu case with the virtue of my education and my class, I don't debate certain people. I don't know Ali Mawale oba yani. Sema Ali Mawale, musajja waffe as mumu. Wa manyi South Africa. Saina manyi gamu. Yali awanguddeyo kifo ki just exaggerated the media. Tebalina byakola. Oba Ali Mawale tebalina na midimo. Just ba noise maker. Tebagala their enemies of progress. Kati byayogera nugu mayimne mchalo lyanyira wali wabayinza okubanga bali ba bagala benenga qualifications tebazi naso ne bakifuula olutalo so people like Ali Mawale temba wanyo time they like what do tebaina nyoma haji ati wagama ntino singa dala haji ntala yagala kumudiza sente ze mugenda ba muzimudiza zo mutusewo kuba ntino muzileta isma wala kusesa agenda zimutwalira agenda mtwaira boxes z'amazzi yatuwanga ku girl child yabawanga boxes z'amazzi se okwali ngako ne batu ga yakuwa yoko na mtwaru gwa sende mu foundation mtwaru gwa dola munyimye mbozi gwe iyo company vama mtwaru gwa dola wasigale wo meka oba wanyirira ku kizigo kyengo nakula mugiye kusanga ekizigo nzo mchalo omudugavu ne sige bizigo skin yango laba ya bizigo nesiga ballet baby jelly wa Nairobi. Erinya liri lya kuvaka eri omugenzi. Erinya omugenzi lye sonywe. Yali mwami wange nono mwami wange kati mwagala kimba mu mpita. Noemba mpisi ni noemba mpisi. Bocho yagala kyoba okola. Ekikwa ekikwestan. Omwami bako bugambo na bo muganda wakati mu mpita. Tojja kunkaka ko bako bugambo bwe mugamba case. Mvira kwazekulya kumere kwazi wagamba wabachi akuliono chi ndeka case kati ayagala obuyembe abusanze obuchi okuwa obuyembe obuyembe nibane case toli mwangu ifukulemera kwaza person olemerako hajua katono nyo edini ya gama antino olokuba antino kati okwagala banna mwandu chikuwe sempera mujana bimunku byobala ajati mwagala bwagazi
Chala mnadini nyo. Chala tenyo katonda. Chala inanyo mkwano. Mpera nazo, alhamdulillah kare. Zaga la kubele minimu jone jisinga jatukola. Tufunamu mpera. Wendani njoke ya kone Sheik ya bawa wangali ya magere ya ngama antino. Kasta watansi wa ya gadono mbutongo le dini ya bagata. Ntirane kumari, eyomu genzi, nuku Muzaata bate. Kati iloji inako mutemwa. Echo choge la kochi. Baku mwani wangamu mbutu ya vitaina makulu. Echo. Nye kolida sendeza. Kole kolida sendezo. Edacho vola ba. Yes. Mvuvu kabu wange, hajati na muwade wa abeda. Muli bademba sobolo batu alayo mba mwaka. Nenga wa mpapula ba. Saja ba South Africa nkudamu. Aba ntupa batia. Mwaga la mpapula zira bako. Ngorachi wamalavu ngo inagonda. No, wewe wanachetaga kusirisa bantu. Tusobola chikola na basirika. Namakane bagatuka kone bagalaba. Anatibaina mulamu. Achiraba. Abagamba toyina muri mu South Africa naye gogamba oli inginiya. Beba manyabo. Kugambya abasagara kudamu bogerako. Kitegera. Maze miezi ebiri plus e Uganda njalo mpeyo musamo omu. Amazo wana omwezi gumu. Gomanyiyo. Acha nize manyi no mwami wange musanyufu jali kubanga Sheki era likiranga nyo mwami ali mpasanga amazo kufa. Yangamba nga kulobani ali kuwasanga koze ekyejo. Nira ba Allah wandete do mwami kwegamba. Ne mweronze yategeera. Munanga yagejeba ine bizibwe kati yalinga ngo mukiriza nga gamba o manange mchala wange. Ani ali kuwasa. Ngani alikuwa santi olok ekyejo chokati yali likiranga nyo gamba bandi ba wonti akubanga nga bulichimunga andabira wo bulichimu nze nakulya bintu birungi wanji birungi ze sibonye bonye ko sirabye kunapa mpasi nagira ba mukabuli kubanga kati yaba tugaba semye wali emisota wali yo bichine kati ya ucheche ali cha kunobyo bacho wali to walaba kunako ebintu byabagalana ne akura mwera tujya tutabuka mune tuddawo na wenyini kaizi nsiwa kutabukira wano nonvira ne muganda wo ne mu myeze ebiri gye mwera bide temu papie katina bakwera myeze ebiri anto mwina byakola chovula uvude ne joli nojana uga mchemsa na chafu chovula ugamba ebiri emeka ne mutu we space mutu obude tumanye banga le twera bide obalu nakuru mu ba myeze ebiri fetwa galana bagamba nti awo aliyo yenda nze sikikolangako sikikolangako ebanga teri mata okuva Allah we ya mpa Sheik gwe namanya yekanga kyali mwana muto ero wo kubiri mwami gu mysteries wanji sikikolangako toyenda ngako mbula sikikolangako ndi mchala wa kitibwa saga demo kisena mukamwa oli musajja musiramu dini etugamba wowo ino obusobozi atengo labi kwa kuba no obusobozi haki zibanya labi kabula bisabu yina agoru sekeru kono Gori otamu. Kati yibadde otegeza ki? Anti oyinayo ku hakenda. Mistari zino. Ove mu Uganda. Ngenda baby sawa yana. Tadayo kola sente. Nzira yo kola sente siri aidonga aba na Uganda. Kati ngamba ensonga ya haki. Oyinawo ku hakenda lango jeke eno. Haki ateza achi. Sagara kogela nyo kunsongezo. Nenge nsonge nkuru nti ndine hajati. We are happy. Doctor ali fine. So alhamdulillah. Sama mungu atuede mubaraka. Nechila namu abatatu wagaliza. Mchifo choku wanga mwogela. Sama mwendi mbaba wagaliza. Sina chienfu namu wagaliza. Nsaba ukuunga abantu. Mchifo choku wanga batu sindikila mafumu tuwa wakane. Batu sabile mirembe. Mchitegele. Naye abantu bangi bakubye bituli mu mukwano guno gula ikagwina n'amabanja mangi ogenda gasasula di wode South Africa ngaba bakugamenti isma omusajja ayogera sana oje kumzeyi ntala abanja omukyala nawo inayo omukyala akubanja milioni ya 2 avayo kubanja kati wakamba feko bana wacha avayo kubanja kati ngamazo kuwasa Ne muhironda muti eri soli fana gana. Ndange ye Allah ye yamani Allah ye yamani. Yono kino kiroro tucho waliyo yaga. Kakati gogenze ogenze okulaba Sheik. Olebe Sheik nga kuzemu nenga wola ba Akram eri serio. No mugenzi bwe yali. Kati mufana muti nga mwe kubiriso. Bana nge Mungu ye kaya amani Allah kugamba ye. Alhamdulillah.
Chechu nchua lio sabidida. Nasaba Allah mpua mtu afanagana mkono mwami ya kuzi mwami wange yali mulungi. Wow. Nganjaga natambule no mtu, nga tanswaza. Ni Allah banange mumusabe, chio msaba chakua. Entale nga yali taswaza na ye. Una mpi wati. Wanji. Mm, chovana zineka ina ye najigana. Ila mgena mumugambe mwibaita, mwibaita. Mbade entale ya gara kunetu ndia na mugambe ya dee mauli ya tuonde. Kuzi ya salake bigambo binji. Ni mga ba agene mauli le yetu. Ni wanga wakafiru. Beba mani ndoza bali ba ine nugu kushake nga ba mulimba limba. Birungo chibi vyo imo. You're being too much. Yeah, you're being too much. Kiz. Mkoi. Hajo, wagamba usemba yeri haba wakizibo. South Africa. Kati wanga bangambi enansa neyo tu inama kuwa agatali makole. Obona agatu ya mbake ngeriju wagambo lingini ya wangudo. Seze, siko la Uganda, siko la Uganda. So, South Africa, mkoma otu kole, mkoma okola. Mkwano jange, mbatumideko. Mkwano jange, jone jile South Africa, njitumidako. Moze, jori, kutumideko moze. Security. Yeah. Company yoba jita bate yengudo. Ani ya gama nina company yengudo. Antu wagamba uli engineer wangudo. He's an engineer. He has a degree in engineering. Nga wendi omusomesa. Mpuli ya bulijia when he introduced nga tijinchala omusomesa. Na degree omusomesa. He has a degree in engineering. Engineer. It's so good. Bintu ya basoma. Bintu ya basoma. Katikuwe kaizi mikusumu. Adeka izi wena liku graduating. Yes. Adagamo kome osomi. Uli mutufu. Kome osomi. Aina kampu ni engineer ya chimara. Engineer ya banaki. Echilala njaga la mumanyenti. Ebulaye yo jetu wanga alia. Aba ntubanji nyo basoma. Ebi ntubinji nyo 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 nyo. Nesi jemi ni mojiba kola chi? Jiba kola. Chitegeda. Bantu banji bavudde Uganda nga bayina ebitabo ebyamalayo naye nga atuuka eri nga akola kireeta ssente. Kitegedde. So ekitegeeza nze engudo ze nayitako zonna ezisinga mwaba mu kubaazikola. Tokisusa. Awo sewa naita kongodo nenda mingisimanya timu na Uganda munange. Security! Gwechobo manya inginia. Mujia mtu yambe kwa kaizi mujia waninu. Tue yanza nyo tue yanze ke. Budde buwa kulia cha misana. Ndo uzela singenda sigara na umukua no guve nonga guve neno. Nizu kati yali wakati nze guguna atumira nze kaizi. Nangana kujukiza. Ndamawe kanugu nagabaka kutusi wako. Home Connect Properties Uganda Limited. Iwa kafuruvari estate. Mugwanga Uganda. Iranga guwe na. Alina. Chaya galo kola muri estate business integeza chi, integeza poloti, integeza farmlandi, integeza kuzimba, construction, planning, design biyo na Home Connect Properties Uganda Limited bachikole lako, rangi namba uzira wa okufula ya wetambula wansi, rangi nda giri uzisanga Kampala Road Mabirizi level 7, wamune nasa na kumastowa, opportunity bank building level 2, waina QR code, akakantu kula wanga kazebura, si kazebura, waka ita QR code, katunuze mu kamera ya simu yo, obengo kasobolo kuwa dite uzizimba siku wa de ilaba inane center land process wawele na account mu banka otuki lila banka yu nojigamba njaga la poloti mu Home Connect wawa manyu wewa chikora echapa nechida manya gogwe nova ngosasula banka mwoto nofu kila ola andilo dipaka ono marayo. It is the final channel. Sija kusuka wano na kuruwa lero. We out.